Banti ebanga ddene bannabyabufuzi basuubiza bye bakulembera wabula ebiseera ebisinga obungi bano balemererwa okussa mu nkola bye babasuubiza. Wano bw'asinzidde n'annyonnyola ensonga y'okwawukana kwa Uganda mu kabineti bw'ogeraageranya ku mawanga amalala era n'agaba olusozi gambalagala Uganda lweyolekedde kubanga mu kutuusa ebisuubizo ku bantu olwa kabineti ennene okuzaama. Ng'omunnayuganda kyendaba mu kabineti eno kabineti nnene kubanga mulaba China erina minisita nga 33 ffe tulina agate nga population yaabwe bilioni 1.4 nga ffe tulina abantu milioni 3.4 nga tulina kabineti 48 nnene. Naye umanye ebizibu president alina okubalansinga ebintu bingi nnyo. Kusooka wali gye bayita identity politics. Ono mwana wani avaawa, okay? Ayagala balansinga eddiini, abalansinge eggwanga, buli eggwanga mu Uganda, abalansinge badona baagala ki. Mu nteekateeka eno Okello akubye TOCHI mu kabineti eno nti talaba lwaki abantu bandirowoozezza enkola y'abantu mu kutuusa ebisuubirwa kirina kuva mu kabineti y'abantu ko n'ebitundu gye bava. Abakulembeze okuva mu bitundu by'e Rwenzori gye buvuddeko beekumyemu ogutaaka nga bawakanya eky'obutafuna kifo kyonna ku kabineti ate nga babadde n'omuntu waabwe Crispus Kyonga wano n'akakasa nti abeeno balina okukijjukira nti ebitundu by'e Rwenzori tebaalondayo Kaguta Museveni era n'olw'ensonga eyo abadde alina kubabonereza ng'ayita mu kino. Waliwo ky'osobola ojja kulaba nti Okello bw'omuteeka bw'omusuula wabweru agende waabwe erango n'aleeta abantu n'agamba nti kati omwana waabwe musudde. Kyendaba mu bya Kiyonga kibudde mu Rwenzori kubanga aba Rwenzori munaye tebaamuwa NRM teyaleeta bululu naye ogenda n'oleeta abantu kubanga naye waagala obeere muki ofuneyo okukanda. Kyendaba mu bya Rwenzori kubanga Kiyonga teyaleeta bululu. Museveni teyafuna bululu, FDI yafuna, MP zonna, ba MP bonna n'ebyo bya president Kiza yafuna bululu bya Rwenzori saalaba ebya Kiyonga era bino byakukone politics kubanga nawe oyagala obenga okyalimu. Ono mu mboozi y'akafubo ategeezezza nti ensonga z'ebyobufuzi zantakule mu mugongo era ekitegeeza nti bangi President Museveni bawadde ebifo ku kabineti bantu babadde bamuyambako mu biseera ebyakalulu ko n'abandi okubeera nti awangadde nabo ebbanga ddene ate kw'ossa n'abalala okubajja mu bibiina by'ebyobufuzi oba oliawo ogenda mu maaso n'okubimalamu amaanyi. Abalansinge abamuyamba ku lutalo y'Elweru era n'ekirala abamu campaigninga ba campaign manager be bonna baagala bakole ki babeere mu kabineti. Kakati kyekimuleeta okugaziyawo enamba zani ez'aba cabinet minister. Naye mbasaba mu Uganda tulina okulaba kintu kimu era president gy'alina okukola. Kiki ky'asobola okukola nga president w'eggwanga oba ne baminisita be batuwe ku service delivery eddwaliro amasomero eby'obulimi bino byonna akole omulimu ogwo. Baminisita banaakola omulimu ogwo kiki ky'anaasobola okukola baminisita balina mu bungi bwoti. Mu bufu bwe bumu obutaawukanako na Leonald Okello abantu aba bulijjo nabo bakubye TOCHI mu kabineti eno era ne batuwa endowooza zaabwe ne kye balowooza okubakolerako n'okutuusa eri munnayuganda naddala omuntu owa wansi. Ndowooza President Museveni yadde agezaako okukola enkyukakyuka gy'alaba nti nesobola oyamba eggwanga naye ndowooza waliwo oppositions ezimu esigadde nga kye kimu kati ng'eya Ministry of Education and Sports gyawadde omukazi we yadde ayagala ndowooza abelievinga mukyala we asobola okukyusa naye I'm not so sure nti no ayina kingi nnyo kyamanyi ku sports ate ng'ennaku zino tulaba nti no abazanyi b'emizannyo bafunamu nnyo ate bacontributing nnyo ku ggwanga ne economy. So ndowooza ekifo ky'okuleetamu omucuba okukyusa everything dynamically yandi either n'azaawulamu so that affecting change bulungi. Okusinziira ku President Museveni
mukama waffe kabineti gye yalonze tumwebaza nnyo olw'okutuwa minisita owa cooperatives era nga gwe yatuwadde tumuyinamu essuubi wanaaba nga tatuyiye. Mu butuufu ebibiina by'obwegassi bibadde tebitunuulirwako nnyo naddala okusinziira luli we tubadde nga tuli nga baatugatta ku ministry ya trade industry and cooperatives. Weesanga nga madamu Amelia Kyambadde abadde yeekubira nnyo mu trade nga tatera nnyo kwenyigira nnyo mu bya cooperatives, naye nga tulina essuubi nti President Museveni kyeyakoze ekyokutuwa minisita waffe wa cooperatives kyabadde kirungi, tuminamu essuubi, yatumusaba aleme kutuyiwa. Omulundi guno President Museveni yalonze baminisita okuva mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo wamu n'abalala okuva mu bibiina ebyobufuzi eby'enjawulo, wano ne kireetawo okwemulugunya okuviira ddala mu nsonda ez'enjawulo naddala mu bantu abali mu kibiina ekiri mu buyinza ekya NRM. We twogeddeko nabo bangi batugambye nti ensonga enkulu si muwendo gw'abantu mu kabineti nawa gye bava kw'ossa n'ebibiina by'obufuzi, wabula okutuusa enkola za gavumenti eri abantu ba bulijjo ko n'okukola ebyo omuntu ali mu ggwanga by'asuubira mu bukulembeze.